Singa Buganda Land Board ya sutu lechapa nga kabaka ya tugambe. Emirundi ejisu semwesa. Bwato jajja Michael Isaac Mwenge omuwandiisi w'ekika ky'Empologoma ng'asoma obubaka bw'omukulu w'ekika kino jajja Ssebuganda omutaka Wilson Ndawula Namuguzi owasatu mu abana mu lukungaana lw'abannamawulire ku bwekwata ku butaka obwasendeddwa. Ono ategeezezza nga bwe kyabaweddeko okusanga nga waliwo abatandise okusenda obutaka buno. Twasigadde twebuuza ani eyakoze kino, Buganda Land Board oba Brigadier Eric Kayanja eyalinako liizi neggwaako. Oluvannyuma twategeezeddwa nti abasenze n'okutemaatemamu amakubo ku mbuga babadde ku biragiro bya Brigade ya Kayanja. Kama nti okuli ensozi amayinja gaffe ag'ebyennono n'obuwangwa bwaffe owulira n'emizimu gyaffe giri wana. Kakati mbaveli mbasanyo obugani kwa nemi tijo neji kula kuranya. Ona gamba nti chevudeko waliwa abali bagaba Lizzy kubutaka buno. Wabula kino kyaga nibwa era Lizzy eno nejibwawo nga newe twogerera bino Lizzy yaggwako. Kigedi ya Jeno Eric Kayanja akimanyi bulungi nti Lizzy yaggwako dda era teyaddizibwa bujja. Ekikolwa kino kabonero kabujozi eri Abaganda abeddira Empologoma n'Obwakabaka. Twazze mmanya ga Kayanja. Kayanja yatusindise wano Tukole ekyo ne twebuuza Kayanja Lizzy yagimalako yagivaamu ate yazze atya? Twazze mu lukiiko lwaffe okuwulira ebibala byaffe byonna byatemeddwa. Ayasenzeewo abasajja bwe twabasanze baatugambye nti omukulu yabasindise. Kofu omukulu ani? Batugamba mukulu Kayanja. Asinzidde wano n'asaba omuduumizi w'eggye ly'eggwanga, Minisitule y'ebyettaka, akakiiko k'ebyettaka mu State House, ssaako omukulembeze w'eggwanga Ly'Ekika Museveni agambe ku musajja wa yamuka obutaka bwabwe. His Excellency President Museveni agambe ku musajja we ayamuke obutaka bwaffe. Bw'otunuulira ekiri wano, emyaka n'emyaka tuzze tukirwanirira, ng'ate Buganda Land Board yatusuubiza tegenda kuddamu gwa kyapa mu ngalo. N'amayumba amapya tegagenda kuddamu kumeruka n'ekitwewuunyisa buli we twetoloola wano tugenda okujja tusangawo amayumba. Ekyapa ky'obutaka buno kimu ku byawambibwa Kawenke n'Obote bwe yalumba olubiri wabula nga gye buvuddeko gavumenti ya Pulezidenti Museveni yabibaddiza. Wano bwe basinzidde ne basaba bekikwatako bonna okubawa ekyapa kino kubanga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Frederick Muwenda Mutebi II yalagira kibaweebwe. Wano bwe tusinziira era kitufuula okuba ab'Empologoma tusinziira ku butaka bwaffe obwatuweebwa era omuntu okuba n'ennono ye bwe buvo n'obuddo omuntu w'asinziira. Tuteeseteese okukunga abazzukulu okugenda ku Bulange awaterekebwa ekyapa kya mayiro y'ekika kyaffe bakyebangize nga kw'otadde n'okugenda okugenda oba okuyitako mu lubiri ewa Ssaabasajja Kabaka okuddamu okumutegeeza n'okumuloopera ku nsonga z'ezimu kubanga emirundi mingi azaalagira abalemera ekyapa ky'Empologoma okukituddiza. Tetumanyi kigendererwa kubanga Buganda Land Board singa alikwata ekyapa kyaffe n'ekitubbiza ebeera tebyandibaddewo. Jajja Namuguzi asinzidde wano n'alabula abalumba ekika kino nti ensonga baakuzikwasa abazzukulu bonna batandike osuzeekolerangako butereevu nga balumba w'ekyetaagisizza. Ono alabudde ab'obuyinza okuviira ddala ku byalo obutakkiriza baagala kusenga ku butaka buno ng'abakulu mu kika kino tebamanyi. Jja mu mbuga ya munono olugifula ekitagasa ekitereza basaatuusi. Kitwenyamiza nyira tekyetaaga tetukyetaaga. Owulidde.